Abarizi nga Hope Uganda nga baliwa mune kansa ya Good Word of God esangewe nakuwadde mu disitulikiti wakiso bakoledde abaana b'oku nguudo akabaga nga bakateekedde emisanyu ku kisaawe era ne babawa n'ebintu ebirala batandise na kubakozesa mizannyo egy'enjawulo okulaba nga babagatta. Akuliddemu enteekateeka eno Patrick Ssenyonjo ategeeza nti buli mwaka kino kikolebwa okulaga abaana bano nabo balinga abaana abalala. Nkubiriza omulanga eri eggwanga lyange Uganda okubeera nga ffenna tukwasaganya n'omulimu guno. Omusumba Patrick Nsamba nga yasomba ekkanisa yagamba nti bino babiwa abaana okubayambako. Kituyambako bwe tujja ne tubeesembereza ne tubaamu nabo ne tusheyalinga nabo ne tumanya ebizibu bye bayitamu tusobola okubazzaayo ne basoma. Bo abaana banyonyodde ku mbeera gye basanga nga bali ku nguudo ne bakukulumira n'abantu ababayita ababbi. Ate mwana wakusibira mu kutya ne bakalakata ate nga Museveni agamba talikuba dogo yenna. Ate Salongo Bukenya ow'Entebbe akubye abakadde enkata ku kyalo Bukala Seruwero wabawadde tulya Ssekukkulu. Mwagaliza obuwangaazi ne wajja zeremu otwe twagala abaana baffe babeere mirembe Katonda abongere omukisa gwangeweyanziza tanyulinzita Nee temulazi bungi ndi musanyufu nnyo Mukama Katonda yeebale nnyo muzukulu wafe oyo omuwa omwoyo ogwo Katonda omwagaliza byajjewo abizzeewo. Kyokka asabye abantu obutatabiikiriza byabufuzi mu nsonga eno n'ategeeza nti abakadde bano be baamukuza. Ekintu ekyo kikola nga muntu ow'omutima gwange kubanga mulimba nkiwulira kuba nakuzibwa mmanyi. Ate abazadde basabiddwa okuwala omuzigo okukabasanya abaana baabwe ab'obuwala ekiviiriddeko abangi ku bano okufuna embuto ze bateyagalidde ku myaka emito nga bangi ku bano baddusa waka. Abamu babazaddemu nga bataata bennyini abamu bakojja. Okusaba kuno okukoleddwa omulabizi w'ennamirembe ya Omula Samuel Balagadde Ssekadde bw'abadde ayigiriza ku mukolo ogw'okutikkira abayizi 14 abaatikiddwa emisomo gy'emikono okubadde okutunga n'ebyenviiri okubadde ku kibiina ekirabirira abaana bafuna embuto nga tebanneetuuka ekyawa mu Kisa Youth Center ekisangibwa ekitala mu ggombolola y'e Katabi mu disitulikiti y'e Wakiso. Wabula bo abaana abaatikiddwa beebazizza nnyo bannannyi kifo kino olw'okubawa omukisa okusobola okulaba nga babayigiriza emirimu egy'omumutwe nabo basobole okugasa eggwanga lino. Abooluganda we natuuka mu kifo kino nawulira essanyu eringi ng'ate mu kutuuka nali manyi sigenda akola ki sigenda asobola. Ssennabuli abaagala ayina ne Kigongo Ssebalambe bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.